amawulire g'Omukama Oyo Nyimba Kabamba Rukidi owokuna owa Tooro gatukubye entiisa n'ennaku era n'okutya kungi. Olunaku lw'eggulo nabadde n'omuhiikirwa ye Katikkiro ow'e-Tooro ow'ekitiibwa Calvin Armstrong Lwomiire, ne tunyumyamu ku nsonga ez'enjawulo mu ngeri etali ntongole, era luvannyuma katono yantuusizaako amawulire gano ag'ennaku era ag'entiisa, era nange mangu ago amawulire nagatuusizaako Ssaabasajja Kabaka, era n'anakuwala nnyo n'asaasira nnyo abooluli olulangira mu Tooro n'abantu ba Tooro bonna. Omukama oyo abadde akyali muto kubanga yazaalibwa mu 1992 era Tooro yonna ebadde emuliramu essuubi ddene, naye ne Uganda okutwaliza awamu. Nga bwe mumanyi, Tooro ne Buganda zitambulira wamu okuviira ddala ku ntandikwa y'obukama bw'e Tooro awo nga mu 1803, era abalangira bangi n'abambejja b'e Tooro bakuziddwa bakabaka ba Buganda. N'Omukama Oyo Nyimba bwe yatuuzibwa ku bukama bw'e Tooro, Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi yateekebwawo ng'omu ku bakuza be. Awo nno kunyolwa kungi tuli wamu ne Tooro, tusaba abantu b'e Tooro bonna basigale bumu, era enteekateeka zonna ezinaddirira okugenda kw'Omukama omuhiikirwa ajja kuzitutuusaako. Tusaba Katonda omwoyo gw'Omukama Oyo Nyimba Iguru owokuna agwanirize.